Leo tugenda kutambula aba. Mpulira oba siulira. Ogambye eki? Ngenda kukyakazaamu olumala okulya. Kiraba nga kinyana nga kira. Eh. Naye wabula sebo. Nkutandika agangaga. Nkwekkaanya. Kuvadde walese ekyennyanja. Olyoti, olyoti. Anti, essanyu lya kukyaka. Njagala olumala okulya nga tukuse. Kino kitala maama. Bwe bugumi anva ebisigadde obindikire kugenda kutambu. Ate waliwo obuzi. Bana, wasente wazijewa. Kulamusizza ssebo. Kugambye ku bugumi anva. Ate oli mantala ki? Bulungi. Kulamusizza ssebo. Kale. Mugamba mutya? Ye tuli. Bugumi enva tugende tutambule ate n'abantu abambuuza sigenda kubaagala wano kuba nsagala bantu kunsuula sunina ebi kyenya.